worship by together with by Chief Secretary Billy Bumbuka Richard and State Secretary Ivan Chaze. He presented finished treaties, namely His Worship Sergeant Emmanuel, 50-year-old Ugandan and Mayor of Kaipe Division in Kampala, and fellow the accused person. The secretary was Miss Waluka Florence, 67 years, a resident of Lungu Chitunzi in Maga Division. The Speaker of Gombra Mtulena, Kampala Maseko was Mr. Henry Kabubi, age 50 years, a resident of Kanyapuma Mboga in Puma Mboga Parish, Kaipe Division. A businessman dealing in land, father of the accused person. The first play that this court finds the issue is substantial and leaves the accused person on bail. The said reason by Mr. Richard Billy and Mr. Ivan Chaze opposed the bail application. It was their submission that the sureties are not substantial, that Mrs. Joanna Florence was of advanced age of 67 years and therefore unable to execute her duties as a surety. That Mr. Kawi Henry had no identification documents and unnecessarily Emmanuel was just shocked with no cash with the accused person. That the resident of the accused person is not clear, as he has two homes, one in Puma Mboga, another in Gombe Matuga, and yet go to court only one identification document from Puma Mboga. That all the suit did not demonstrate that their capacity to pay the non-court bond if the accused person absconded. The issue is whether or not the accused person has satisfied the conditions for grant of bail. It's settled law that if the accused person has a constitutional right to apply for bail, which court can in exercise of its discretion judiciously can grant or refuse to grant the said bail application with reasons. See section 20, article 23, sub-article 6A of the Constitutional Republic of Uganda as amended. I've addressed my mind to Article 28 of the Constitutional Republic of Uganda on the right to a fair hearing, which includes the right to presumption of innocence. I have further addressed my mind to Article 23 of the Constitutional Republic of Uganda on the protection of personal liberty. Article 23, sub-article 6B states, where a person is arrested in respect of a criminal offence, in the case of an offence which is filed by the High Court as well as the subordinate court, if that person has been on remand for 60 days before the trial, that person shall be released on bail on such conditions as the court considers reasonable. It is this Article 26, sub-article 6A, which introduces what has come to be known as mandatory bail. I have examined the record of the court. I found that the accused person took plea on the 22nd of May 2025. Today, the 23rd of July 2025 will be 61 days in custody. The trial has not yet commenced. The state has not yet disclosed to the defense. In my view, he is entitled to mandatory bail under the provisions of Article 26, sub-article 6B of the Constitutional Republic of Uganda as amended. Because he is entitled to mandatory bail, this court will accept the sureties as presented. In the final results, I do hereby release the accused person on bail on the same conditions as his co-accused persons. We restitute a cash bond of 5 million. Each of the sureties are restitute a non-cash bond of 50 million. Accused person not leave the country without leave of this court. The matter shall come up on the 25th of August 2025 at 9 o'clock. Kugeza ku utajifuna bandikira cyane.
Lubadde luwanvu naye nga bwe nagamba kkooti ewasooka okumumba bail terina kumibwa muntu mechanically olw'okuba state erowooza teyanteereddwa. Obuvunaanyizibwa bw'okugaana okuwa omuntu bail against a constitutional command, kkooti erina okuteekawo real ensonga ez'essimba, terina kuteekawo ndowooza yaayo nga bwe twalaba olwasooka. Omukisa gwe tufunye mu kino nti kkooti eyongedde okuggumiza bulijjo kye twogera nti abantu bakwatibwa nga tewali nsonga, nga tewali bujulizi, naye ebbanga lye bamala nga tebannaweebwa bail ne babanga basaavinga ekibonerezo. Okuggumiza amaanyi n'amakulu ga presumption of innocence olwaleero kibadde ky'amakulu nnyo mu mateeka, okubeera nti nno omuntu ateebwa olw'okuba state eraze nti tenaba kwetegeka kuwuliriza musango, ekyo nakyo kya ttendo. Katusuubire nti ne matters endala kkooti bwe tunuliranga embeera ezifaanana bwe ziti yeeyambise issue ya presumption of innocence okuba nti eta abantu, so si nga state bwejjanga ewakanya bail ng'etwala omuntu ng'azizza omusango. Tukisanyukidde ekyolwaleero, tusuubye nti kinaakola ne ku balala. Kyateereddwa olw'okuba nti abadde aludde mu kkomera naye nga ne state tennaba kuba ready for trial, ng'ate n'ennaku ezo ezirambikibwa mu mateeka ziggwako, ez'oyo zaasobola okubeera actually nga ziweddeko, ez'omuntu asobola okukwatibwa n'akumibwa mu kkomera ng'okwozesebwa tekunnaba kukola ki kutuuka. As we told court the last time it denied bail, bail should not be denied mechanically simply because the state does not wish someone to obtain bail. There has to be reasonable grounds against which bail is denied. The obligation on the defense to provide grounds for bail does not take away, wish away, justification for denying it, like we saw in this matter. Well, at least there is one issue that we are happy about as lawyers. It has been now the order of the day that the state picks up someone without evidence, with no iota of evidence, even when they are not ready to proceed with trial. Many of our people have served more or less sentence during the time within which the state is not ready. That the court has raised it today and has released our client on mandatory terms, I think it is the way to go, so that the state stops this practice. Of course, he has already served, even without any evidence available for the state to start trial. And we know this is the end of this matter, like it has been in so many other cases. The case should stop. Police should stop. If you do not have evidence, why should you bring someone before courts? So we are happy that the issue of presumption of innocence, which is cardinal, the constitutional command to bail to any person who deserves it, is granted, not at the whims of the state, like you've seen many decisions from judicial officers. So you want this to apply to even others who have spent... Okubeera nti nno okuva omwaka guno egwatandika kati kumpi myezi 7 nga tulina Akireewo Kivumbi, Gaddafi ne Smart Wakabi nga n'okufuna obufunyo olunaku olw'okubawuliriza nakyo kifuuse ekizibu. Ne babeera kati egyo emyezi gyonna nga balinga abasaavingeza ekibonerezo oba talina bujulizi bwaleeteddwa mu kkooti kuba nabo tebuliiyo. Tukimanyi nti abasinga be bakwata ku nsonga z'ebyobufuzi bwe bamala okweyimirirwa biba biwedde kuba baba batwalibwa mu kkooti nga tewali bujulizi bubalumika. Toyinza kuŋŋamba nti omusango ogwaliwo mu 2004 ng'atandika
Kakati tuge ebbanga ino ntondafuna bujulizi ku sweta n'akasimu ka Tekino naye ng'ebyo nabyo n'olemebwa n'omuntu bakusaba mu myezi 7 yeeyimirirwe kooti n'eremwa n'okufuna olunaku n'abalamuzi okuwuliriza emisango. Kimenya mateeka, kimanya constitution. Constitution yaffe egamba omuntu yenna aleetebwa mu kooti ayina ebbeetu bunnambiro okuwulirizibwa, the right of fair hearing ng'eyambisiddwa mu kooti eno. Bw'obanga bunnambiro state teri ready kuwuliriza musango gwe oba guwozesa aba alina okuteebwa bunnambiro. Twatuukaddi wano okubeera nga kooti etuuka okugamba nti omuntu katumute ku mandatory terms olw'okuba mwe temunnaba kuba ready. Ekyo kiddayo eri poliisi balekeraawo okukwata abantu baffe naddala nga tewali bujulizi bubalumika na kutandika butandisi musango ne twesanga nga basaavinze ekibonerezo ne watali musango. So many people, for example, in Masaka, since the beginning of this year, February this year, 7 months down the road, you could not even have a matter fixed, bail application fixed. It is against the constitutional command to a speedy trial that you can even fail to have a date to hear a bail application says a lot. In Masaka, we've just received a date for hearing of the bail applications for Achireo, Chivumbi, Gaddafi and Smart, and we are yet to receive a date for Eddie Sebufu. 7 months down the road, you know, it says a lot. I think Masaka should also now borrow a leaf from the decision of this court today on the presumption of innocence and the right to a speedy trial. You cannot hold someone 7 months without hearing the defense on its application for bail. So that is where we are heading as a society. We need to do something about this. We can't look on that a court like Masaka can fail to have enough judicial officers to hear a bail application. Really says a lot in our justice system. Mu Luganda kwekyo kakaluka kooti bulijjo kye tulwanirira tumaze ne tukituukako. Ebyembi obukakulizo bwe bamutaddeko nga bukakkali nnyo kubanga omuntu omugamba nti kakati sasula miliyoni 5 musajja mufuna mpola n'ebirala bwe bityo kyobanga ng'alemesa obwenkanya kituyita justice kati cash miliyoni 5 kiba tekyetaagisa really. Okay, no wamutwe yesi tuyinza okuwasaganya ne tuzifuna kati ate abantu abalala abantu ba bulijjo abatalina obooli awo abana abayambako naki. So ebintu bino nze mukulaba okwange kati njugirira nga looya tekyetaagisa kooti okubeera enkakkali ennyo kakati sasula zino sente empitirivu naki kuba kati oba ogambye omuntu ono katumute kakaluka kooti passport gireete n'ebirala kati ekya sente kiba tekyetaagisa kukiremerako nnyo n'oziteeka waggulu ennyo obanga ogamba nti tukutadde n'omukono guno naye tukyakutte ne guno naye kirungi nti ateereddwa byonna tubikozeeko era agenda kufuluma agenda kuteeba olunaku lwaleero. Emisango n'owamutwe egyamukwasa baba bamukwata ne bamuyoola ne bamuwamba buwambi ne bamuteekako emisango mbu egy'okwogera kalebule ku Mwami Museveni, mutabani we Muhoozi n'abakulembeze abalala nti era nti waliwo yali amukumamu omuliro agenda abakoleko ekikyamu bwe bityo. Ne ŋŋamba kale bw'obanga oteebereza nti n'owamutwe yazza emisango gino ng'ayogera kalebule ku bakulembeze ensangi zino ate abakulembeze be balumiriza nti n'owamutwe n'abalala bazze basiba abantu bangi eyo nga babakwata kubanga agedde kalebule avumye omukulembeze ono naki bali eyo bavundira makomera. Naye ate abakulembeze abamu be bagamba nti bavumye Muhoozi buli kanaku kati kyafuuka nga kivulu buli kanaku ku Twitter abaye ne gwavuma
n'avuma abakulembeze gwe nja kuwanika kalabba gwe ogira ekitwe kinene gwe enyindo efaanana bw'otyo esimanya abakazi abafaanana bwe bati esimanya avuma buli omu kakati bw'oba ogamba nti n'owamutwe n'abalala obakutte ku lw'okwogera kalebule ku muntu ono omuntu oyo ye lwaki takwatibwa kubanga ate ye akisusa n'okisusa okusinga bano be bazze bayoola ban'owamutwe n'abalala kati obwenkanya buliwa abantu bakakasa otya nti ddala kweri n'owamutwe n'abalala obakutte kubanga bayogedde kalebule tetugamba nti abantu vuma n'ebirala naye bwe kiba nti babakutte olw'okuvuma olw'okwogera kalebule oli ye lwaki takwatibwa amateeka ag'okuvuma ag'okwogera kalebule gakola ku bantu ba bulijjo bokka nti omukulembeze nga muhoozi kubanga ali mu kifo ekyobukulembeze ye bw'anaatuvuma ffe ng'abakulembeze n'atwogerera buli kigambo ekya buli kika abantu ne bamuddamu ate abamuzzeemu nga babayoola obwenkanya buliwaawo kati abantu bo balagira ddala nti bano ekibakwasizza si nti bayogedde ebigambo bino niyo olw'okubanga balina endowooza ez'enjawulo ku byobufuzi otherwise muhoozi naye aleetebwe wano awoze kubanga byayogedde bikyamu ebisusse n'ogw'omulamuzi amu alina n'eggwanga lye yavuma kitaawe n'agamba waayi bannange munsasire anti munaazaala ekibi akiwongerera n'agenda ne yeetonda kubanga kimanyi kyakoze kikyamu kakati ye tulinze muhoozi ye aleetebwa ddi wano obanga bagala tugamba nti ye ali waggulu w'amateeka nti yajja kuvuma buli gwayagadde okuvuma naye bwe banaamuddamu abamuzzeemu bonna balina kuyoolebwa ekyo kiba kikyamu olwaleero nti muganda waffe Noah Mitala abasinga gwe mumanyi nga Noah Mutwe aweereddwa oba akkiriziddwa okweyimirirwa newankubadde ekisooka conditions muziwulidde bamusabe miliyoni 5 oyo muntu bawasuubira bagenda zijjawa era ffe ng'ekibiina fe abakoze eki abazitaddeyo nga bulijjo bwe tukola kuyambako ku bantu baffe naye kakati imagine ng'omuntu wa bulijjo abeera eyo abeera agenda kujjawa ssente bwe zityo omusaba miliyoni 5 so nga mumanyi olutalo ne bwe bagamba nti omusango bagudismisses oba bagobye mumanyi olutalo abantu baffe lwe bayitamu okufuna ssente ezo okuzibaddiza so ekyo tukivumirira nnyo n'ekirala nti ensonga eno etuta obudde bungi nnyo tekyali badde bwe kityo naye ogenda kwesanga nga abantu baffe bangi nnyo babeereyo ne bakandalira mu makomera nga tebaweebwa bbeeyiru kyetulowooza nti kimenya mateeka kityobola eddembe ly'obuntu n'ebirala bwe bityo muganda waffe oyo nga bwe mmanyi talina musango gumusibya byonna obiwulira mbusimanyi omupolisi tulina yamwinsaitinga kati you can imagine bwe yamwinsaitinga mbwakwate peva agikube mwami Museveni kati egyo misango gya kikaki gyosibira omuntu ebbanga eryo lyonna so ekyo tukivumirira naye n'ekirala kankose guno omukisa okwogera ku bantu baffe abalala abali mu makomera kubanga kati Noah Mutwe ye at least afunye bbeeyiru naye mukimanye nti tulina abantu baffe abali ekitalya bamachete bakato umalu tulina abantu baffe abali Masaka ba Edi Mutwe n'abalala abali ku bisango sange bitategerekeka naye ebbanga lyonna lye bamaze mukomera muliraba era gye buvuddeko nga bakansi bajja bagamba batuwadde date eyabo ab'e Masaka ne bagamba bagenda kukomawo nga 14 ez'omwezi ogw'omunaana naye laba ebbanga eryo lyonna lye bamaze mu kukomera kati nga Edi Mutwe ne bamutulugunya ne bamutuusa ku mbeera eyo naye abalamuzi ekitongole ekiramuzi ne kitamulelizinga ku bbeeyiru oba oli agenda afune obujjanjabi obusingako obwo so we are oluvannyuma ennyo tufunye obuweerero oba obuluddewo myezi 2 ng'ate ne banne be yali nabo baali baabawadde bbeeyo walabika okuba nti wabaddewo kagenderera ak'okunyigiriza eddembe lye naye oluvannyuma tulifunye kituteeka mu mbeera nti ffenna we tuli tetujja kussa mukono mu nsonga yonna olwana mpaka ku ddakiika esembayo tulwanye mpaka ku ddakiika esembayo era obuweerero ne tubufuna era tukkiriza nti n'ebigenda mu maaso tujja kuwangula kuba tewaliwo obujulizi wabula bwakutunafuya nakutuza mabega eddembe lyaffe oba n'obwesigwa bwaffe bwe tulina bwali bugezaako okulinyirirwa ekikulu nti abakulu abo baleetebwa n'ebiragiro nga bazze kutyoboola
nakufuba okulaba nti abantu tebafuna ddembe lyabwe naye nebaza Katonda nti naffe tetwakkiriza ku kyoboolebwa era twali tugezaako okubalaga nti kye bakola kikyamu era ekkooti olwaleero ebapuruvinze nti kye baali bakola kikyamu. Ngaisitaata Nuwa Mitala gwe bamanyi nga Nuwa Mutwe. Bannange nebaza nnyo abantu bonna abanyambyeko kubanga omwana we be bamukwata nze gwe basooka okukwata ne mbatwala ewaka omwana ne bamugjayo n'abula ennaku 4 naye alina mikwano gye egyamutimba buli omu n'ayiga Nuwa ne bamulemererwa ne bamusasama ne bamuteeka enateete. Nze kenyini nengene nateete Nuwa ne bamugamba tebamukkiriza kulaba muntu alina kulaba nze taata we nzekka. Abantu ne beeyiwawo bangi ne bamubawo ne bamutwala Ekira Road. Ne bagamba kati taata we yakola ki yamubuulira ne bamukomyawo ne bamuleeta mu kkooti naye neebaza nnyo omukulu Lubongoya yali tamumanyi nga simulabangako naye omuntu atubeereddewo nnyo kuba ku makya be bamutwala Ekira Road yasindikirawo Kanso Katana yali tamumanyi ne mulabako nansindikira omwami gwe bayita Jonathan Erutu nenjogera naye nantuma byantuma nandeete n'aleeta omukyalo omulala Juliet be baloya be tubadde nabo ne mwami Semayizi sisi mweno mwena mwe tutambudde ne neebaza abafamire yange neebaza senga wange omwami Kiwanuka ne neebaza mmeeya bane beebale tubeererawo tulina mutabani waffe akola ku super bannange alanze Nuwa twebale nnyo bannange mwebale nnyo nze sirina bubaka bulala neebaza mwebale nnyo bonna bannange mbeebaza buli abeereddewo Nuwa mwebale kutuyamba mwebale kutubeererawo kuba singa temwali mmwe Nuwa baali badde bamubuzaawo ne tutamulaba bangi ababuze wangi amanya gange nze Kabubi Henry. Amanya nze Lunkuse Harriet nga nze nzaala Mitala Nuwa bwe bamanyi nga Nuwa Mutwe. Bannaye neebaza buli omu era essanyu eringi lye nnina neebaza buli omu akibaddemu aba TikTok aba Facebook mwenna bannamawulire mwenna na buli omu yenna akibaddemu mwenna ab'ekitebe mwenna mbeebaza ab'ekitebe omwana wange mwabadde mwebale kufaayo kuba okuva lwe baamukwata famire ye mikwano gyonna emikwano kuba kati emikwano gifuuse Luganda bannaye neebaza nsanyuse nnyo. Sente zino obukadde 5 zibasaba ez'okweyimirira okiraba otya nga mama? Bannaye sente zo era nga nze nga maama mbadde sijja era zisobola naye neebaza buli kinoomu akikoze okubaayo ng'omwana wange bamuwa bbeeyiro okufuluma talina musango nze mmanyi tabadde na musango naye mbeebaza mwebalire ddala. Erinnya lyange nze Florence Namyalo Nakimwero Kiwanuka nga mbeera Lungujja. Nze neeyimiridde mutabani wange muzzukulu wange ate Nuwa Mutwe abantu gwe bamanyi nga Nuwa Mutwe naye nga Nuwa Mitala Ramsey. Twafuna ekikangabwa ky'amaanyi kubanga ebyaleero abantu bwe babakwata oluusi bendinga apu nga tetuzzeeyo nakubalaba naye Mukama wa buyinza omwana waffe abadde eruzira babadde nga bamuleeta ne twewaayo tumweyimirire nze omukubo yamweyimiridde era neebaza ebitongole byonna naddala ebyamawulire ebizze bimulanga mwenna bannange mwebale nnyo bannamawulire tuli basanyufu okulaba nti omwana waffe olwaleero avuddeyo. Twebaza ekitebe kya Nuupu SG Secretary General Lubongoya tubadde nga naye buli bbanga alina omutima mulungi omwana oyo tubadde naye ne Loop tubadde naye ne chairman oba meeya wa Kawempe meeya omulamba neyewayo neyeyimirira omulonzi ekyo mulaba nga kikulu so bwe tubadde nze ne taata ne meeya bwe tweyimiridde omwana waffe era tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti tumuzza reporting nga ng'ekkomera nga kooti bwegambye. Obukwakkulizo bwe bamutaddeko mu bulabe mutya mwanga abooluganda? Obukwakkulizo bwangu kubanga byo tubiseemu. This is not the first time okulaba emisango naye nga ffe tuli bantu ab'obuvunaanyizibwa tetuli bantu bawovyovyo
tuli bavunaanyizibwa era omwana we banabanga bamwetaaga ajjanga kulabika n'ezo ssente tujja ziwaayo. Babirye Marion nga nze mukyala wa amanya gange mpitibwa Babirye Marion, nze mukyala wa Mitala Nuwa amanyiddwa nga Nuwa Mutwe. Bannaye nina essanyu lingi, nze simanyi na wakutandikira era ntuusa akakisa kano okwebaza Council Lewis Rubongo bannaye simanyi oba bani naye ng'ekitebe kyonna ekya Nuupu nze mbeebaliza ddala kuba mutubeereddewo okuva ku day one up to now ng'era mukyaliwo. Mbeebaliza ddala President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bannaye mbeebaliza ddala n'abamu besobodde kumenya amannya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, lugendo terubadde lwangu, mwebale kutubeererawo kwa bannaye. Nze sirina kyendi singa sibbo batubeereddewo ne batulabirira waka na buli kimu n'omusibe nga bamufaako gy'ali. Bannaye ntuusa akakisa kano okubeebaza mwenna abatuyambye bemmanyi ne besimanyi benjatudde amanya ne mwenna nsonyiwa bannaye n'essanyu lingi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannaye mpulira bulungi byemutegekedde sisobola byogerera wano naye nga bannaye essanyu lina lingi nnyo. Omwana era kibadde kimukosa nga ne wengenda naye ku prison okumulaba aba amanyi era we bamubuuza muzza kulaba ani omwana yayogera ng'ayogera linnya lya taata we. Olumu walaba n'abasirikale ku TV oba bali ku birala aba amanyi dadi we waali awo ng'akuyita mami laba Mitala Nuwa wuuli ate ne mpulira nga nkaaba naye ate nga nina gguma bugumi. Naye bannaye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebyo bye byange bannange. Ddoboozi ndi kansala omukyala okuviira ddala Komamboga na Kaweesi Betty. Ntwala okwesiima eri ekibiina kyange ekya Nuupu. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubadde mu struggle ebadde enkakali nga kuliko obukwakkulizo obutayinza kusoboka ng'okugamba nti bagenda kuta Nuwa Mutwe oba gwe bayita Mitala. Omwana oyo abadde mutuuze wange mu kitundu kyange era nga mumanyi mulungi nnyo. Simuwulirangako mbeera yonna eyinza kutiisatiisa mukulembeze w'eggwanga nti ayinza omutuusaako obulabe. Naye ne ntwala okukubiriza gavumenti eno nti ereme kutuyetekako baana misango gitali mituufu. Weewaawo mubeeramu abalinamu ebitali bigenderevu naye ate bo bakisussa we kyandikomye. Omwana ng'oyo abadde innocent kubanga n'omulamuzi abadde amulaba automatically ali innocent, talabikako yadde okubaako omutujjo. Bannange twebaza ekibiina kya Nuupu okutubeerawo kubanga ffe ekyalo ne famire tubaye tetugenda kusobola ssente ezo. Obukadde obutaano ekibiina kyaffe kye kitudde Pulezidenti waffe Bobi Wine. Bannange weebale nnyo, weebalire ddala. Tusiimye nnyo nga ffe ab'ekitundu ky'e Komamboga. Bannange yadde bagamba nti Nuupu tetukola naye Nuupu ekola, Nuupu ebeerawo. Bwe baddawo nti gundi abonaabona gundi abonaabona. Bannange Bobi Wine akolera ddala, ba SG bakama baffe bonna ba LOP bonna beebale kubaawo n'abakulembeze bange ku kitundu tubadde wamu. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege.